Chikulu era chanumye chembanja galo chogerako katono okusoka okuluvanyuma nja kirambulula nnyo era nsaba ebibiina byonna ebirwanirira abakyala mumpulirize bulungi. Waliwo ebbaluwa gye nafunye ng'ebbaluwa eno waliwo omukyala yagiwandiise erinnya lye sijja kwogera ng'agiwandiikira eddwaliro ly'e Mulago ekitongole ekikola ku by'emitima. Ekitongole ekyo nkiyinamuko okubaayo olw'okuba nti tuyina foundation gye tukolako egenda okuyamba ku baana ab'emitima abalwadde ab'emitima. Kale nno nfaayo nnyo ku buli kibaawo. Kati waliwo ebbaluwa gye naguddeko ne mpulira nga ndi ng'omuntu nga ndi touched. Mu bbaluwa eno ng'omwana omuwala agamba nti yagenda okumukebera omutima e Mulago mu Heart Institute. Ne wabaawo omusawo omu n'amutigiinya. Wabula yakompleyininga tewaliiwo kyakolebwawo. Naye ng'omusawo yali amuto omwana muwala yagenda kumukebera ku Heart Institute e Mulago. Omusawo omu yali amukebera yamukebera bulungi n'amubuulira n'ekiri ku mutima gwe. Wabula oluvannyuma n'amutigiinya. Era omuwala ono yabadde yawandiise ebbaluwa ng'akompleyininga eri Mulago ng'agamba nti kiki kye mwakozeewo oluvannyuma lw'okubagamba ekizibu kyange nti omusawo ate yava mu ky'okunkebera ate n'adda mu kuntigiinya. Nakwatiddwako ne nfuna omukyala oyo ne njogerako naye ne njogerako naye omu ku bakulu abakulira eddwaliro. Era ye n'antegeeza nti bino nsooke nnemu byogera era nange sibyogedde kwayange nsooke nneme obyogera naye nga nze ng'omuntu kale kyanumye kivula nti sikyogedde naye nja kyogera kyentandikirako omulundi ogujja. Jebaleko mukama wange. Wale ani ono? Nkubidde wano ku Radio Simba. Okubira ani? Nkubidde mwami wa Jambuka. Naye siri dokita. Yes, please. Don't realize it. What you should do, talk, you get a director institute. Before you put out any information, you verify it with the director of the institute. I'm not the executive head. Once I get about, you have not taken any action in general. Yani komyeewo gye tuli nakukwatibwa action ki gye mwakola tulina action gye tukoze naye ngaanotebinobdetails owulidde ssebo soka oyogere ne dokita omagino ye executive director wa Heart Institute. Before you do anything, before you move any step, soka okubireda nonya dairekta oyogere naye. That's my advice. Otobatuwako kusimia ssebo nedda ssebo kiki ekyabaawo ebyo byonna birinde wiki ejja. Tulabe.